It is the final channel, Be in the Know. Hii ulualero, bebe kuru kwetu zoko lako. Yata deyo certificate, yevi njigiriza vye. Buli jomwe unya, eguru abayimbi bali kuchi. Eguru abayimbi bali mukusoma. Ila katimu abali wa yeya bebe kuru, taina papula za uigirize, chavate ye simba wo. Olu papula za uigirize mwalu labi. University Operation Wealth Creation. UNCC, Uganda National Cultural Center, yamutikide, nemu simba certificate of attendance. Bulijo mugamba abayimbi, no gende ye guru, no tula, wiki ku wiki, olinda General Salimu Salaku simba akasente. Aha, ebintu byakyuse, bebe kuru atulaze bulungi. Nekati bulijo kitegeeza abayimbi basoma, ne batatubulira tuddeno, kwogera abayimbi bakimye sente, bichi. Naye, abayimbi babeerera ddala mu kusoma. Hendo za wabategeka, nti bana agenda okusaba empapula z'obuyigirize, nga kwe certificate yori na certificate of attendance. Strengthening culture and creative industry in Uganda. Chizibu watadeko certificate of attendance. Tekuli maxi. Yandi bade, ebera equivalent to a degree. Degree in culture and creative art. Yote yenkana ne MDD. Yenkana dala na MDD eno. Irakati. Ndoza temuda yoku ye ya bebe kuru mutaina papula za uigirize. Yata deyo olupapula rorobu uigirize. Elarwe runo. Eno university esangi waguru. UNCC ne Operation Wealth Creation esangi waguru. Unabadechi. Echipite vidi kiria. Naenda bako coordinator General Kareb Akandanahu Salim Sale. Retired. General Mulamba. Kati, waneno ni wabirao, Minister of State, Gender and Culture Affairs, Honorable Peace Mutuzo. Hii, wakere rinja Peace Mutuzo, zijukira woya gamba wanonti, aba wala, ebintu vinevyo kusike ntambi. Sibirunji, temusika ntambi kukutula tala za mwe. Eranga wakanyiza darechi korecho, ebiserevyo, omusajani, omugenzi bati Sheki Muzata. Na avayo na mugamba Mutuzo, uobato inabia kola. Vira dala kubana babuganda waleke wasike ntambi. Sevo urugunde oru naroro afu karuzivu nyo. Urutalo oru. Hisi Mutuzo na gamba. Echo chenka nankana no kukomula. Temugenda huda yoku sika ntambi wana. Na ya aliguru asomesa. Hatono yani. Chairman Board of Trustees. UNCC. Okero Sam. Eno Board of Trustees etula ku National Theatre. Aha. Mbweyo. Ogwa mukono kulina okubera ko kasente akagende eri abayimbi. Kati nga bamazo basomesa bino. Zili sente ze mwana aba empitirivu. Mujukira wano abaana be basomesa mu tekiniko ne baba we byalani na chi. Omuyimbi wa mala okusoma bino. Nga bakusomeseza mu Operation Wealth Creation ofunye ne papula ze z'obuyigirize. Oru ofunira ka kasente kali. Mweke mwogere la wanenyo bubi abali kushosho media. Ndiyi, abayimbi, ne baba wa, baba denta andikwa. Banta andikwa. Ate ngerije basoma. 23rd to 31st, zibe nakumeka. Nakunga musambi. Basomera wiki, nga bakutikira certificate of attendance. Bebe kuru, ye ya jitadeyo. Echitegeza, abantu nga kamilioni, palaso, bahani abo naba lino kubanga balina certificate zaabwe era obo vudde guru nga tofunye papula zo zaabuyigirize kitegeeza osobola obutafuna na kasente ne bebe kuru yabadde musajja wa mazima bwatyo nakateekayo nagamba bannaye mwabatu gamba tubeere eguru tubeera yonga tusoma omuyimbi aige naye bana abasomesa nabadde ngambye balina okuteekako Moses Matovo wa Firigo ne Alex Mukuru, moja mchawa oruo kugamba abavubuka nti bawunye. Na ye, mubintu bya ati bino, omusajja oyo mbaza nyomu za nyogumu omwaka. Ye mwaka gumu, ainzo za nyomu za nyogumu kumale miyake etano. Na ye gumu za nyogumu Alex Mukuru nyabula. Uobato ina magezi ulunji to gulava. Ata guzanyira mchifo chimu. Ebe inateka ko ngasovolo kola sente zari yake miyake etano ngatata wanyiza mundu. Era bino biyolese ekitone
bajita yolese chitone ye mujeyo na Alex mukuru abera mu nyumba ye muchivuga wakati na akasendeke ke yakolanga akasenta akakolanga kamulise emyaka 10 paka ye walibera wo mukoro mukuru akolobu umbi obulala bitano gweno je okolera anti mutwalo mutwalo okuyingire Alex mukuru ebyo tebikola nedda then afirigo bandi Moses Matovu ne gomba afirigo bandi lwachi kuchimu afirigo bandi eba nechivulu chayo buli Saturday Little Flowers mutwalo tekuba na kalango chimanyidwa tebale jale jandongo ene yale jale ja kisawe ku kisawe twaji itange ndongo kakundiri a teba kuba ndongo kakundiri enyimba zawe tezikuba kuba ku TV zimala musup era Moses Matovu mbu yatwalange nyimba ku radio na yenga agambo wa radio wa TV oluyimba lunondo kuletedde tolukuba kuba nyo vakubina abayimbi basasula anti nkube kiro ne misana a ya kugambirawo oluyimba lwange runo tolukuba kuba nyo kulumala mu supu nokube ko katono kwaloba mwenyimba omunana akola ko video mu obabiri ezisigadde mulizira bawalira yivunga bazi performinga yoyo music wa Moses Mato ndoza kuno otufuna Moses Mato etufuna Alex mukuru mu art nitufuna ne Eddie Kenzo nze ndowoza abayimbi bano bonna ne basomesebwa abana abantu music industry ja kuterera olw'ensonga Eddie Kenzo akusomesa new generation how you maximize the internet you maximize buli kintu social media obeerawo otya ngoli financially stable kuba bano bonna bayigiriza Eddie Kenzo naye he is more financially stable than any of them. Echo chirunji. Then Moses Matovu. Na kusomesa cho inzo kuita longevity. Longevity. Mada ina gamba durability. Na isi manyo becho tikiba cha komodito. Manyo luzunguru wange na ange. Lumanyo kuhunku ata process by process ne naivu. Nimberange vigambo sitegede. Longevity kwe kuruwao kwe chintu. Durability kwe bugumu kwe chintu. Katisi manyi. Aba imi baba ne longevity baba ne durability. Gwali kufaino chano sobolo kunyinyonyola. Kugambi oluzungu olumuru nkwata process by process. Na eche ntegeza okulu awo kwechi ntu. Gweno imi olu imba lumu. Omwezi gumune rugwako. Au Moses Matovu ingirao. Okolota music. Agendo kulivinga a test of time. Ochitegeira. Nobeira wongo okola. Kuba mwala nyumba ya Eddie yawe. Edi yawe musajja wa firigo. Taimba imba. Hakuba katika tuchigale. Na akola tuchigale. Na yebulu yebalu kuba abantu nebazina. Gwenga wakafuru miana ne vidya. Na toiza kuzimba nyumba angeyo. Neda. Aba imbi bano mubane nyeza bwerere. Omu imbi afuru mia video buli wiki. Aba afuru mia wakatu wa milioni. 10-10 buli wiki. Chitegeza tasovola kuzimba wadaka yumba wadogula poloti. Chovola ba. Weba guwakonga tebacha ingiza. Oba katinga weba garao. Beri enkuta. Kuba sente inga weba zifuna. Weba zizamu. Na bagamba na ino muzo gusiba kapapula. Echinkumye okube iranganze sikola nyonso bine nzidamu. Nzo gerako. Na ino muze ogo kuba kapapula. Beti inginga ya kajia. Inga nkuba nya kapapula. Na ingo sibe tano nofuna ye kumine tano. No sibe bili nofuna ye umunana. Na ingero zizayo. Bako omwe ngambo sibe mipira minji sibe ebiri obagumu ne nkwate mitwala satu ne sibe mipira ebiri muda chika chenda bali bamazo kunkuba satu gange naye neba za katonda kubanga lwero lunaku lwe nasemba okusiba akapapula nasiba sente ezinuma kwa nasiba ngo mutwalo ebiri esatu etane ezo tezinuma ezo sente wezi tozibate tezinuma we nasiba asatu omulundi gumu zanuma Bwenti oneva kapapula online account yangi nenjigala ero mwala ya damu nankubira kusimu hello Mr. Moses nga you are no longer participating in a betting company na mugamba todamu vale kusimu yange todanga wano na mugoberawo na ye mirembe je nafuna nalingenda kulwala sukari pulesa usibe timu ze 29 tomanyina bye basamba na ye osiba busibi no banga wera likirira okebere simu buli dakika omupira guwedde gutya Nibatanika, omu hindi imba demusi. Na ye timu imba demu. Nende mese milioni nunana. Mumutufu unja indako muavya. Omu hindi akubira kutimu imu. Teyeta kakuku bazo na.
ate yemu joyongera mweyo awe wali obuzibu bwo muyindi naye amaule kanu kutu swako Dreamline Pictures 256 bakafulu bokus bokube bifananye badegera gabakafulu bokus bibipira bakafulu bokube bifananye waita ba Dreamline Pictures 256 ateke Garden Groove ke Garden Groove College Buddo be bakafulu bokusomesa goes 1-5 nkubulira bubulizi nti webatera ebyenjigiriza esomerero checking eko oja kunebaza eyo jebojja baba kulu tukuyoza ayoza oro amatikira go aga certificate of attendance in strengthening culture and creative industry in Uganda era agambye industry eno eyingiza 3% ku musoro gwegwanga 3% 3% ku musoro gwegwanga sisubira ndi dala kitufu kuba industry na basinga okubeeramu bagamba ebivulu byabasaze aba URA webajja balina akakodyo ke bakolawo ebivulu babitegeka olina engeri gy'olabamu wa URA simanyi naye balina webagamba era toyinza tegeka buli ategeka ekivulu mazima kimusala olina okubba bamuko ebintu byabwe byabubbi kyovula abawe bafuna sente gulu ogenda owulira baaziridde webakolayo bati baaziridde industry ya music art yabubbi eba yabubbi bwetyo yo ddala mu music abe mizanyo simanyi bwe kiri mizanyo simanyi naye ebyokuyimba nayimba kombi manyi bw'otabba toyinza funamu era gwe buli gwola abandi promota wabanyi abamubbi wakiri abba URA abba venue abba sound abba abayimbi bennyini ebintu byabwe byebyo kati okuweza 3% baba bakoze nnyo it is the final channel bindi no I'm out.